Gegana amawulire agataliiko nfuufu kitundu kyakubiri ne ttiimu Kabiriiti. Tukitandise n'abakozi mu kampuni eya Ayamba Health Products. Amagezi bano gabeesibye olwa mukama waabwe yabaddukako kale munnaye ng'entabwe eva ku mabanja agamuli mu bulago. Omugagga ono ayogerwako agamba embeera yamusukkako olw'amabanja agamuli mu bulago, bw'atyo n'alaajanira Ssaabaminisita Robinah Nabbanja amuyambeko kubanga ebintu bye birugenda. Abakozi ku kampuni y'ebyokunywa eya Ayamba Health Products esangibwa Obulenzi mu Luweero basobeddwa olw'omugagga nannyini kampuni eno okubasuulawo n'abaddukako ng'amaze ebbanga nga tebamulabako ate nga yagenda tabasasudde. Lwe tumukwatiriza era adduka misinde kubanga naye ayongera kukaaba nti nno embeera mbi. 22 awo nga ggwako embeera etandikewo okwonooneka. Bagamba nti mukama waabwe Somasa Ayamba amaze ebbanga nga tajja ku kampuni eno nga yemiza n'emirimu gyonna egyali gikolebwa. Ebweru waayo bagiteeseeko banka sheero, omuntu abanja sente eziri waggulu w'akakadde bw'olaba nga awantu w'okolera bateeseewo ebintu ebifaanana bwe bityo ofunamu okutya. Aye ekyamazima kyo kiri nti omuntu waliwo okugumya naye ng'olaba nti ali ki ali bubi. Balomboza ennaku gye bayitamu nga n'abamuboozeza ku munye olw'okubulwa emmere nga n'olusomo olusembayo lutuuse bwe batyo ne balaajanira Ssaabaminisita Nabbanja. We are going to die, my children. Kati ffe tukuba omulanga bannange, Mama Nabbanja tuyambe, Museveni tuyambe, Muhoozi bane mutuyambe, musajja addemu akole kuba omusajja yali awa bulungi omusolo. N'abali baguze ekkolero lino ebikozesebwa nabo bali mu gw'ebusami nga n'ekisinga okubeeraliikiriza kwe kubanga ekikomera ky'ekkolero lino kyawandiikiddwako ebigambo ebiraga teritundibwa. Omugagga mubanja miliyoni ezisukka mu miliyoni ezisukka mu 45 naye nga ye atwala butwazi nze nga n'essuubi nti agenda kuteeka ku akawunti. Naye nagenda okumaliriza akawunti tegendako ssente kyokka nga nze maze omuwa emmaali, emmaali eyingidde egenze. Banka ewambye ebintu benkozesa nange mu nnimiro bammanja baagala ssente simanyi omugagga aliriddawa. Kyokka mu kwogerako n'omugagga ono gwe balumiriza okudduka n'essente z'abakozi akakasizza nga amabanja bwe gamuddusa nga n'ebyuma ebimu yabiggyamu n'alaajanira gavumenti. Kye kireetedde okwekweka n'omukozi ankubira essimu ne ŋŋamba kati essaawa zino muddemu ki, sirina kyakumuddamu. Ategeeza nti abangi b'ensimbi esoba mu bukadde 6 kugatta abakozi n'abalimi abaali bamuguza ennaanansi nga mu kiseera kino naye asobeddwa. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, nkusaba nyamba nga bw'oyamba abalala nange nyamba kubanga ndi munnayuganda, nkoledde mu Uganda, nkulidde mu Uganda, nsasula omusolo. Fred Kajubi yakusakidde eggulire eno ku lwa Bukedde TV.